Butelevu muli live ku mukutu gwaffe ogwa Makindye Ssabagabo Community TV. Tubebaza yonna gye musinziira okulabika nti mutuwuliriza abatufollowinga ku mikutu gyaffe egy'enjawulo tubagamba nti mukola ky'amaanyi ennyo ddala. Nate era olunaku lwaleero tulina omukulembeze gwe tuli naye era nga abasinga nkimanyi mumutegeera. Musajja ono amaze ebbanga mu bukulembeze ng'ate abadde musajja atalina muntu yenna oboolyawo atamutegeera bw'oba oyogera ku nsonga za Makindye Ssabagabo naddala mu divisioni yaffe eno eya Ndejje. Era ndowooza tugende butereevu eri omukulembeze waffe. Omukulembeze waffe tusanyusa okulaba. Nange sibo. Nange nsanyusa okuba sisinkana. Sibo. Obadde obuzeebuze. Nga wendi wano. Mbeerawo wano. Era okimanyi bulungi nti ofiisi yali etulabisa mu bantu twagivaamu omwezi guno gwennyini omwaka oguwedde omwaka mulamba kati ogwali ogw'abantu nga tuli butereevu accountable eri abantu kakati tuli mu bukulembeze naye tetuli accountable butereevu eri abantu tuba tetubuze kati buli muntu yenna yenna abeera ne mukamaawe era kikulu nnyo mu bulamu bw'ensi okumanya ani mukamaawo era mukamaawo yeetaaga ki. Kakati we nali nga nkyali ssentebe wa division ng'abantu b'Ndejje bannonze okubaweereza baali bakama bange. Kakati olwaleero nina bati bakama bange abalala kati bali bakama bange baali bandabala okuba bali bakama bange nga nina okulabika okubatuusaako obuweereza. Kakati olwaleero nina bakama bange ate bentuusaako obuweereza era nabo bandaba. Ali eyatuwuliriza yandeetaaza okumanya gwendi naye y'ani? Yenze Sejjengo Sulaiman omutuuze we Lubugumu mu luka gwe Ndejje mu divisioni ye Ndejje mu Ssabagabo Makindye municipality. Era nze nali ssentebe wa divisioni eyasooka divisioni ye Ndejje yasookera ddala nga twakafuukibwa municipality twakafuulibwa municipality nembeera ssentebe kisanja ky'emyaka etaano. Okulondwa okuwedde nze omu ku bantu abatawangula kalulu. Ssabaagwa naye tetwasawangula kalulu era ofiisi nimbanga ngivaamu ate omulala n'atandikiraawo. Omwaka mulamba oli mu bukulembeze. Bwe nalimu naye nina obukulembeze obulala ate bwe ndimu. Obulamu obusanze otya kuva lwava mu bukulembeze bwe walimu naddala obwali okugatta eri abantu? Obulamu bulimu okusoomooza ate bulimu n'okujaguza. Ebbanga lye namala nga ndi mukulembeze emyaka etaano nina ebirungi bingi bye nafunamu ng'okusinkana abantu abangi ng'okutambula ng'otambula oli wakulaba alaba divisioni yonna ng'oli kifaananyi kya divisioni n'olwekyo ne bwoba ng'oli mutono n'otuuka ku musajja omunene oba ofiisi ennene baba bakuwa ekitiibwa ekyo kubanga balaba divisioni namba gy'oba okiikiridde kakati ekitabeerawo nga siri kati wemba ngenze ngenda nga Sejjengo bakulabanga muntu osimba layini w'otaasimbanga layini kati olina okusimbawo layini abaali bakuwuliriza luli kati tebakuwuliriza kubanga oli baali bawuliriza eddoboozi lya Ndejje kati tokyali ddoboozi lya divisioni oba ddoboozi lya Sejjengo kati baba tebakuwuliriza mu kiti kiri naye ate mu ngeri y'emu nti osobodde okukola ebintu byange naddayo mu bulamu bwange nenva mu bulamu obw'abantu abangi ne mbeera mu bwange nga Sejjengo Sulaiman omusajja alina famire ye alina omukyala alina abaana kati nenzira mu bulamu obwo kati obulamu obwo bugasizza nnyo famire yange. Bugasizza nnyo famire yange nti obudde bwayo ngulina obudde bw'abaana bange ngulina n'okukola ebintu byange so nekinnyambako okwezza obujja ninga ali mu luwummula olulungi ate era mu ngeri y'emu ninamu okusoomooza
abantu bangi tebamanyanga nti obukulembeze fe twabuvaamu waliyo abatakimanyi era nga bakyalowooza nti batuvunaanyizibwako oba tebavunaanyizibwako nga bwe kyali bangi abatulumba bakuba amasimu bajja ne bakubuulira ebizibu byabwe naye ng'olumu tolina busobozi busobola kubayamba oba oliawo nga bwe wabulina ng'oli mu office kisoboka okubanga nabali kumpi kati kifuuka kyakusoomooza gyendi bwe baba nga tebakisobola genda eri mukulembeza aliwo ne bajja ewange nsigala mmenyeka naye ng'ate siina busobozi siina ntebe esobola kubayamba nga bwe nandibadde mbayamba ate mu ngeri endala waliwo n'abatulumba okutuvuma obuvumi kubanga obukulembeze buli bwe twali mu bukulembeze bwa byabufuzi obukulembeze bw'ebyobufuzi ennaku zino edda obufuzi fe tebali tubitwalanga ebyobuweereza nti ojja kuweereza bantu bwebali tebasiimye eki n'osirika era nze gwe mwoyo gwe ndimu nti sinze mukulembeze bantu basiima omulala era nitumuwa obudde akole ebintu bye akole obuweereza naye kati abalala bakulaba oba nga threat oba balina ensuubi ne basigala nga oli akyayagala okukulaba nga akuziika mu ttaka obuliireyo newankubadde wabivaamu newankubadde oli mu bibyo oli ayagala kulaba tayagala kulaba nga wali olabye omusajja yawukana n'omukazi niye omu ku bo ng'ate munaamwagaliza kufa wadde baawukanye so nga omugezi ngaomukazi ate kyekintu ekyendowooza nti si kya bugunjufu si kya bugunjufu ekyantwala tekisobola kumbeerezaayo ddala kakati wekiba ekyantwala kikyasobola okumbeerezaayo ddala kuba nali njagala okubeerawo akalulu ne kampangula era akalulu kajja kubeerawo sigenda kukeera ku makyapa ndiwambi mbeerewo era process olwaleero omukulembeze yanzira mu bigere newaba afudde ne bamubika ku ssaawa zino enkya sifuuka era olina kutambula process kakati embeera eyapanguza era tejja kuvaawo so kakati nze nzikiriza nti omukulembeze awangudde mwagalize ebirungi aweereze siina kibi kyemwagaliza kubanga ekitundu kino kyendimu kyakitukulembera kyakulembera kyekyange simanyi naye waliwo bingi ebyokulabirako wandibadde ogamba nti ono omusajja we kyaba muwangula yali azze wantu n'atuvumirira ebikolebwa tubiraba tubimanyi zosobola okulaba kuba tulina obumanyirivu ate obusinga n'abo abaatuddira mu bigere osobola okulaba nti kino ino nsobi si nsobi naye byonna byonnaffe tetubitwala nga kikulu tugamba buli muntu ali bound okola ensobi twaliyo ng'okola andovayo era twakulaba mu interview ng'oweeyama okulaba nti obeerawo buli kaseera kebanaaba bakwagaliddemu waali otutteko obuvunaanyizibwa n'oddayo ku division kakati kiba kibi okuddayo nga tebakuyise tebampitangako tebampitangako ate sisobola kuyita muntu nti jangu nkuyambe omuntu ayagala okuyambibwa yayita gwalowooza ate sireya sirowooza nti oba oliawo nti sinze mutufu okuyamba oli bwabanga alabye nti okusalawo kuba eri oyo ayina okuyambibwa waalaba waaba talabye ate nengusi musango ayinza okuba nga mutuufu ngaawe tolina kyoyinza kumugasa nga ayina engeri gyagenda okukola mumbeerayo so sisobola kugendayo nti kati nzize kubayamba kubanga nyinza n'okubanga nange neetaaga buyambi nyinza okubanga nze nakola obubi okusinga ate bwe bayinza okukola okugjako oliwo abazze tusobola okukumuyamba era abazze gye tuli abakulembeze tubawadde obuyambi bwe tusobola abatazze gye tuli tetulina kyetusobola kukola ate tetugamba nti bakoze bubi kuba tetubayambi asobola okukola n'obulungi n'okusingaffe bingi byogeddwa gye tutambulireyo tubiwulira nti mukulu Sejjengo
mubiseera bye wali omukulembeze wa Ndejje Division olina ebintu bingi ebitagenda bulungi. Ebintu ebyo bye boogerako nga mwe muli ettaka ly'ekitawuluzi nga bagamba nti wali omu ku bo abaakola okulaba nti ettaka eryo litundibwa eddwaliro ly'e Kanaaba ekitundutundu ku kyo nti wakitunda. Naye tubadde tetufunanga mukisa gukusisinkana oba oliawo kiriyalinga abantu baffe abamakinde Ssabagabo n'Ndejje Division gy'okiikirira kubanga abantu babadde bakumanyi ng'omuntu atalina buzibu bwonna naye bwe tuwulira ensonga ng'ezo butereevu ffe abamakinde Ssabagabo Community TV tuba tulina okutwala obuvunaanyizibwa okunoonyaako ku nsonga ezo oyogera otya? Ebyo naffe nange mbiwulira mbirabye naye otunuulira ani abyogera n'ogamba nti akati ono musajja wattu bambi kikyamanyi n'omusaasira n'olekaawo. Naye omulamuzi asingwa okubeera ow'amazima bali abalamuzi abo babiri, asooka ye Katonda, owokubiri bwe budde. Obudde ne Katonda abo balamuzi tebaliyimba, ne Katonda olumu bw'aba alamula tetulaba. Naye obudde bw'oba weegendereza ne bulamula olaba. Kati bwe ky'omuntu agamba nti Sejjengo yatunda ettaka ly'ekitawuluzi, sooka owulire ekigambo ettaka ly'ekitawuluzi. Ettaka lyaki? Akugambye lyaki? Ungambye lyakitawuluzi. Sejjengo ataliwa amuluka, ataliwa ggombolola, atalikola mu Buganda Land Board, ekitawuluzi kyani? Ekitawuzi tekisobola kuba kya Division nti ekiseera Sejjengo yabeererako n'obuyinza mu Division yakozesa obuyinza buno okutunda ekitawuluzi. Ekitawuluzi kya Kabaka, n'olwekyo wekibeera wonna eba property ya Bwakabaka, era property ya Bwakabaka ekwata ku ttaka, abagiinako obuyinza ye Buganda Land Board. Fe mu buseera bwe tubadde mu bukulembeze tulwanaganye ne Buganda Land Board nga tunoonya okufunira munisipalite yaffe ttaka. Yes, nga twagala kugifunira ttaka. Waliwo bakulembeze be twasangawo oba batwaddira mu bigere oba abamu ku bo be baagula ekitebo wali munisipalite ne bajja kugamba nabo baagulawo obuguzi ku ttaka lyani lya Kabaka, ne baagulawo obuguzi ate mu kugulawo baagulawo ku bbanja. Tina kakati ebbanja nze wenaviira mu ofiisi nga tukyali sasula. Kakati bwe babanga basoologula ku bbanja nga kino kyaliwo nga kyabwe, lwaki tebakikozesa? Kati ekitawuluzi bwe kiba kyali kyabwe, lwaki tebakikozesa? Ne bagenda ku bbanja erigenda okusasula emyaka 2-3 nga munnamakindye ali sasula okugula ekifo ekyo ewali ekitebe kya munisipalite. So we bandibadde bateeka munisipalite senga kyali kya munisipalite oba senga kyali kya gavumenti? Naye kyayisi kya gavumenti. Naye ffe mu bukulembeze waffe tubadde tugezaako twategeera mangu nti gavumenti teyina ttaka. Katulifunira tutya? Era kwe mu kaweefube waffe kwe kulaba nga tufunayo ekyapa eky'eddwaliro we liri awo Kakoola, eddwaliro we liri. Ffe twasooka okusaba ekyapa ekyo, era ekyapa ekyo ekyakirwisaayo nga tukyalemye okukkaanya ne Buganda Land Board ku kifo kyenkanawa kye balina okutuwa, okutuusa we baatuguza nuko nottuguza ne tukwata ssente ate ne tugula ekifo we tugenda okuteeka ekitebe, ne tukwata ensimbi ne tugulawo obuguzi ekitebe kya Division, kya Division nga tugulawo ku muntu eyali nannyiniwo, eyali nannyini kibanja. Ekitebe kya Division kyagulibwa mu kisanja kyosebo mukamaa kakati saagala kubeera mukulembeze alumba oba alemesa abakulembeze abali okugusa ebyabwe byebaagala. Naye nja kugamba nti ekyo ekitebe nze nakigula ku mulembe gwaffe kanso yaffe. Prosesi y'okugula ettaka lya gavumenti mpanvu bwekiri mukamaa, etandika n'abatunda okulanga, genda obuuze baalanga ddi, bino byekyogera musobola okugenda nemune mubivutuula, baalanga ddi procurement neeranga
kyalangibwa ddi nti twagala ekifo. Yes, bwe tumala okulangibwa bigenda ne balonda ekifo kigenda oggulibwa, ne bigende wa solicitor general, ne bigende wa government valuer, ebyo nabyo byakolebwa ddi? Ne mumala process eyo y'okuvaluinga ekifo, ne musasula, byasasulwa ddi? Kakati ebyo biriko obujulizi, tetubikaani abukayanizi, naye sente tezaali zange era sinza kutwala credit ng'eyagula, naye njaga kugamba nti twagula ekifo nga Bannandejje, naye nga nze nali mbukulembeze. Naye tukigula ku muntu, waliwo yalina ekibanja nga ttaka lya Buganda Land Board, tugula ekibanja ne tugula neki n'ettaka ku Buganda Land Board. So mu kiseera ekyo kitegeeza nti ekyo nkyali kimaze okugenda. Oli atuguza tayinza kutunda kintu nga tolina biwandiiko. Kati omuntu ayagamba nti Sejjengo yatunda, mutunulire mu biti bibiri. Yes, sooka mutunulire nga atalina kyategeera. Kubanga omuntu alina kyategeera asobola okugamba nti Sejjengo yatunda, tiyakozesa buyinza ki? Yali mukyamu, yali mukyamu okutunda. Kubanga n'ebintu biba ya gavumenti ya division, Sejjengo talina buyinza bukitunda wadde bukigula. Zisobola kugula mmeeza, chairman wa division ba mayor, ba chairman wa district, tasobola kukeera kya nagenda n'alamuza emmeeza ya municipality n'agigula. Oba emmotoka bajja kugamba nti emmotoka ze bavuga nti waliwo emitendera gy'ayitamu okugigula, era bisasulwa bitya? Kati oyo aba talina kyategeera ayogera nti Sejjengo yatunda. Ekyokubiri, bw'aba yatunda gwe mukozeewo ki? Kubanga kati ettaka eryogerwako weeriri, ettaka teriri nga saati tiri yatunda yagitwala, bwe bagidde nga n'okubiika yayulika, newe munagyagala ginunula, tekyayamba. Naye ettaka weeriri, bw'aba Sejjengo yatunda nga mulumirirwa abantu, mukozese office gye mulimu okununulawo ate ne Sejjengo muvunaana mu mateeka. Kitya gwe yaguza mumugambe nti wano waffe, leeta obujulizi obulaga, namwe muleete obulaga nti wamwe, naye aleeta obulaga nti wawe. Bw'aleeta nga mugamba wafunawo otya? Ebyo nga mugenda mu kkooti, kkooti esobola okusazaamu Sejjengo aba yatunda ne wabaddira, kyokka ne Sejjengo naye n'avunaanibwa kubanga aba yatunda ekitali kye. Naye bw'oba tokikoze, kiba kitegeeza tolumirwa bantu, naawe obeera omu ku abo abatunda, kubanga olina obuyinza obununula ekintu kino oba obusiba Sejjengo. Nze sifunangako mpita ku poliisi, sifunangako ngamba kukola statement ku kintu kye nnatunda. Kakati ndo oli akyogera, mutunulire mu matuluba abiri, naye nga sirowooza nti oyaba mukulembeze mulungi. Kubanga olwaleero bye batwogerako nabo bajja bibogerako, bye balaga nti bisoboka. Gwe bw'ogamba nti Sejjengo asobola okukeera enkya n'atunda ettaka, gwe n'otalinunula, kyokka oli accountable. Lwaki tolinunula? Tulabye amataka mangi, tulabye ebintu bingi nnyo ebinunulwa. Abayindi baagenda mu 70 ne bava wano, bwe baakomawo babaddiza ebintu byabwe nga wayiseho emyaka egiwerako. So kiba kitegeeza ettaka ly'omuntu osobola okasobola okuddiza. Omuyindi kye batamuddiza z'emmotoka zaabwe kuba zaali zifudde, naye ettaka oli atwala ettaka lyo? Baba bakyaliriko, kakati liba weeriri, liri mu Ndejje, obuyinza mubuyina, musobola okulinunula. Awo wennyini oli musajja munabyamizannyo, naye ate era tugawulira nti n'ebisaawe nabyo oli omu ku bantu ababisenda, ate oba olyawo ne mubitunda. Anti kye kimu okubisenda kituufu, twasenda tewaliwo mukulembeze yasenze ekisaawe, nze nasenda ekisaawe wano erubugu. Yes, kukimprovinga era weekiri kisaawe, naye era ettaka siri yaffe, siri ya gavumenti, naye nagenda mu partnership, nateekawo enkolagana wakati wa gavumenti ne nannyini ttaka, ne batukkiriza nti kisaawe kijja kubeerawo mukikole. Era ekisaawe twali tukitandiseeko okukimprovinga, tetwasobola kukimaliriza, oboolyawo abakulembeze abaddawo banaakimaliriza, kiri wano erubugo, bakisambira mupiira. Kakati biri bye bagamba bye twatunda eby'ekigoyi kifaanagana na kiri kye nkugambye. Kakati bwekiba nga weekiri, eyagula waali? Kubanga ettaka nayo libali akaguliwa abantu 10, otandikirako oyo ow'ekkumi ndeete yakuguza kkooti, ninaamuleeta naawe leeta, naawe leeta, naawe leeta, gy'osanga Sejjengo, Sejjengo mukwate,
omutwalo omusibe kubanga kyaba yakola kikyamu kubanga nze ndi mujulizi nsinawo ttaka bwe mba nga nsangiddwa nga nina ettaka lye natunda kiba kitegeeza nali mubbi olwo mba ninakusibibwa kubanga nze kennyini ndi mujulizi sina kiwanuko kye nsobola kukuwa nti nalinako obwannannyini wali ali yajjajjangu wali kakati wonsangira nga nalitunda oba nali involved mu kulitunda oba bulooka oba nze nagula oba nze natunda gwoba olina obuyinza okunvuna oba bakutya ii kakati baba bantya tebaba bakulembeze tebaba bakulembeze bw'oba otya omuntu omu afiiriza ekitundu kyonna kyonna nga bw'owulira then toba mukulembeze waakiri kooti yebeemu ekizonaletinga nti omusango tigwamusize naye wadde omuwawaabira osinzira eri n'oyogera omanyi bino ebyabatamivu kulumbe ku mufu oli omutamivu natandika gundi oyagala mukagundi oli musezi ebyo ebyo si byakikulembeze si byakikulembeze naye nze ndowooza nti bakulembeze bannaffe bandibadde mu kiseera kino baconcentratinga kuweereza abantu bw'obanga owangudde akalulu ofunye calling katonda akuwadde fena twali twagala okuwangula n'atatuwa kati ofunye calling soko otemu katonda ekitiibwa soko owe ekitiibwa abakulonze owe ekitiibwa ofiisi eyo ate soko otegeere nti ofiisi eyo gy'olimu kati oli mukulembeze wa bonna toleeta ntalo totandika kwawula yawulamu abantu ngaffe abatayagala bya ntalo naye tusobola okulwana tusobola bulungi naffe okugamba nti katwonoone naye tetwasibye ebintu bye twagala so abakulembeze abatukulembera katonda beyawandako beyakoowoola beyawa kuba teri mukulembeze obutava eri katonda twagala bakole naye tebanaawula ntalo kubanga ebigenda kuzza emabega ebimu gyabwe gwetebereza bw'obanga ovuga gwovuga pikipiki ng'ompeese kati gwe gwonsalirawo gwovuga kyokka ng'ate otambula onsojja bwoti ovuga onsojja oyinza okubanga wala ojja kukola accident ebyobufuzi bya Ssabagabo ebyobufuzi omu okulangirira oba obutalangirira si musango oli n'atandikirawo kampeyini ogwo si musango wadde sirangiriranga naye n'abalangirira tebalina musango naffe twaliko mubukulembeze ne balangirira naye tetwabatwalanga balina misango buliyo ndi obangidde ayagala kifo ataddewo credentials ze naawe teekawo ezizo abantu nga balonda ne balonda be balonze so kakati oba oli alangiridde oba talangiridde si nsonga gwe sigala ng'okola kituufu ng'omukulembeze nagambye nti omulamuzi asinga aba katonda na budde obudde bugenda kumaliriza ng'abantu abamukubanga oli ajja kwogera ekirungi babitandise bukyali ajja kwogera emyaka egi yabba naye yabba nga tolina kyomukolako kati ogw'omukaago n'oba okyagamba kyabantu era ffe tubatunuulira netuseka tugamba oke kubanga tebakulumbye wakaawo tebakuganye kulya mmereyo bayogere wadde kituswaza kituluma kituluma okubanga boogera amannya naye nze manyi nti abantu basobola okusalawo babimanyi toyinza kwogera ttaka noga ti waliwo bantu bakitegeeraawo bantu bangi nyo babimanyi abalala bamanyi okutusinga n'omulala amanyi agala yi lwaki tokola bwoti newoota n'akubamu ebituli ababoogera benyini babakubamu ebituli era abamu tebayinza kwogera batuma abantu baboogerere naye aboogera nabo babakubamu ebituli ate abo abatuvuma olwaleero bajja kumaliriza bavuma bali babatuma gwe tunuulira n'ensi oyo akuvuma anvuma olwaleero ajja kumaliriza ng'avuma amutuma kubanga y'omulimu gwe gwakuvuma kakati omulimu gwe guba gwakuvuma eringa takisi eringa luguudo gwe lutwala nga ye alina okudda kubanga gwe mulimu gwe kutambuza buli omu kutambuza buli omu naye katufula kubanga tetunaba kwagala kugenda mu bintu ebyo bwe tunaba nga naffe tulowoozezza nti lyekkubo ate ojja kutuwulira kuba tubisobola tewali kyebakola kyetutasobola kukola bweokuvuma tukusobola okuwaayiriza tukusobola era tubisobola naye tulowooza nti si bya bugunjufu abatulaba n'abatuwuliriza ensonga mulabika muziwulidde bulungi omanyi abaganda bagamba nti lubaale w'omulamu tasamirirwa ndowooza ensonga ya mukulu Sulaiman Sejjengo mugiwulidde bonna ababadde bali eyo nga mwogera nga mugamba nti alina bye yatunda
doza yeke nyini asobodo okulambulula bulungi gyemuli mukama wange Sejjengo inayo obubaka oboli yao bwenandi gambye nti tebulekeka eri abantu baffe abamakindye Ssabagabo n'abatulola ba ku mikutu egy'enjawulo. Ya njagala kwebaza Makindye Community TV olw'okutuweereza obulungi ebbanga lino lyonna lyemaze ku mpewo. Njagala kwebaza abakulembeze abaffe abali mu bukulembeze olwaleero n'okubayozaayoza okumalako omwaka gwabwe ogusooka mu kisanja kino. Manyi nti omwaka ogusooka gubeeramu okusoomooza kungi, ninasuubidde nennyo nti bajja tukolera ebirungi era tubasabira, wabula bakubiriza okufuba okulaba nga bagatta abantu buli lw'okulembera abantu nga beyawudde nnyo gw'omenyeka nnyo ng'omukulembeze. Ekyo bateeka ennyo essira mu kulaba nga abantu bakuumira wamu. Bw'obeera ng'olondeddwa oyinza okuba ojjidde mu NUP, mu NRM, mu DP oba kibiina ki, naye ekifo ky'olimu kifuuka ky'abantu bonna, so oli mukulembeze wa bonna. Kakati twawule abakulembeze ne bannabyabufuzi. Ebyobufuzi bituleeta mu bukulembeze, naye bwe tutuuka mu bukulembeze tuba bakulembeze. Naye bw'osigala ng'oli mukulembeze naye nga wekyayagala kuzannya byabufuzi nnyo nga bye bisinga okutwala obudde bwo obungi bikaluba, kubanga bannabyabufuzi gye bali abalala naye batandika okulwana ate mujagamba nti ate batulwanisa. Bajja kuba balwanyisa munnabyabufuzi, si mukulembeze. Naye gw'osooka okweteeka mu kategori eyo, kategori bw'owagamba nti gw'ogenda kubeera munnabyabufuzi si mukulembeze waffe. N'abalala bwandibadde okulembera nga bannabyabufuzi nabo batandika kuwanganga bwe batyo. Naye mulina ebifo eby'obukulembeze era mubikole nga bakulembeze, temuwawula yawula mu bantu, mubagatte wamu, mbatunuulire nga bonna bali wansi wammwe. Yakuwa n'atakuwa kalulu, bumanyi obululu bukyuka. Nze abampa akalulu luli bangi abatampa ku luno, abatampa gye bali luli ate nga ku luno bampa, so bakyukakyuka. Naye bw'otandika okubeera ku rekodi eri, ono tampagira sijja kugira bwenti, ono sijja nja muyisa bwenti, otuuka ovume n'atakuliiko ate wayitamu kandi gw'okulembera wayitamu. Kakati ate lwaki olwagenagana n'abatayitamu oba n'abatakuwagira? Kubanga Katonda yakuwa tandika buweereza buweereza tugatte abantu, so n'abantu mbakubiriza tuwe bakama baffe omukisa batuweereze. Mpulira nnyo abantu abayomba abavumagana, tebyetaagisa okuvuma, tebyetaagisa. Tukole emikwano nga tetunnagyetaaga, ale nno abasinga okikola bavubuka bato. Ono omulaba ng'akyalina obudde bungi, akyalina byetaaga mu nsi bingi. Omusango omusajja alina ali mu muzigo, talina mulimu, talina mwana, talinazaala, oba alina akaana kato, naye akola abalabe. Twewale nnyo okukola obulabe, abalabe abalabe babi. Omulabe omutandika leero, naye omulabe n'ojja omusinkana awantu ng'ate yalina okuyisaawo n'ogamba nti sijja nakuyendayo kubanga omusajja ono namuvuma, naye ng'ate gw'ovuma talina nakyakukoze. Takumanyi nakumanya, abamu abo batuvuma tetubamanyi nakubamanya. Owulira ddoboozi ng'oli akuvuma kati awo ofunye interest y'ono y'ani, toke n'omukuleetera yasula wa ne yasula nno yakola ki ayina omulimu. Raba nga weetadde mu mbeera mu nsi muno tusucceedinga lw'abantu, abantu bonna ba mugaso gye tuli. Ti omuntu atakulumbye wandibadde tomulumba, wandibadde togula ntalo, wandibadde obeera mu nsi kotomanya nkya ky'ogenda kubeera, tomanya ky'ojja kwetaaga. Tutambule bulungi, tukole emikwano nga tetunnagyetaaga. Ffe ebigambo tebiba byaffe, biba by'oyo kennyini aba abyogedde, era nga tubasaba mwekuumireko. Tukyabaleetera abakulembeze bangi nga boogera ku nsonga ez'enjawulo, naye ensonga olwaleero gwe tubadde naye ye mukulu Sulaiman Sejjengo. Tubebaza era nga tubasaba mwekuumireko.